Volumpira o grabio cha o funya mali wa ka o ne club ya Wax Giants. Okay, tubale tukola ngo malini. Fetubale tugoba obolusi ne bakola chine batugoba. So amalini agasoka ngasanyukide nti kubanga mipire 3 tubale ne clean sheet. So ruli tubale tusobola nti wachiri obutule mogoba ngabatugoba. So kirungi okuba tufunye dreyo nako kabakabonera kubanga timu weziba buli timu ebana akabonera buli obwe olwanira okumekinga obusha obusatu so tugezeza ko kula ntuko makabonero kafe wadde buli obiri mukoze ki uganda coach first round ojemaze ko nyifo cha mukaga oli mmativu nacho chogera ko kyera biki byo tunude mu ino first half first round yeno it's like we had a target nga club nti kugobe mipira 10 bwe bonero asatu tuli race by 5 katuja geza okulaba anti kikye kya tulemeseza okuyitinga target yaffe tugezeeko okulaba anti tubigolola naye so far so good ku timu yakajja okuba anti etaddewo competition mu league second half tusubire kyo kuva mu ba majja ba UPDF second round di chemo, second round tuja geza okulaba we maintain to maintaininga ebitusobozeza okuba anti tufuna bolero abiri mu 5 then tugezeeko collectinga ebi tulemesezo kuba nga tu hitting a target ya mpire 10 na ye all in all it's like changu nyo kulaba anti tu concedinze nyo kubanga tutebye ndoza golo nga 10 na mukaga mipira 15 kitegeza buli mpira tuteba na ati tu concedinze 15 katuino collecting nyo our defending kulaba anti kula kitwe yongera so tugenda geza ko kulaba nti tunogera dagala ebi tulemesezo ku hitting a target ya demoso mu defense na our defending Enza nyokoji. Police ekozeti. Highlight yoko game ujira biotia. Yuri nza kogira kochi kudrojo of nyeko club ya UPDFS. Hira. Soka kwa vyo ne mkuba yato nye. Uwe ranga te. Gugula mu control na yetu gezeza kukuba. Nga kuchimu tuweza kukuchi managinga. Tufu nye mkisa mwenji. Jiva deje tako kusaza. Kwa inyate. First round ojimaze ko nyifo cha 10 na chimu draws 10 win 2 lose 3 oyinza jogera coach first round asoundi afe amazima matufu badembi naye atefu mu team tuba tutandika okuzimba ebintu bye tubale tuzimba era tumanyi bulungi nnyo ne gye tulaga aye tulaba ne progress gye tukoze ekituufu tuli disappointed awamu waliwo ne result ezimu ezandi badde nga zigira nga oluusi tetwasobola kubeera nga tuzigira naye eyo nabiri part of the development part of the progress part of the learning era game ezimu zetutagobye zitwali tulina okugoba tufunyemu nga ebyokuyiga zibadde nga kati ezaali mufiiza ebintu bingi naye ne ttiimu yennyini evolve nze nti kakati ebintu bingi nnyo moment nyingi nnyo oluusi tutaayina mu kontro twatandika nga oluusi turashinga katuyina lot mu kontro mu fezi zonna zonna eza pule tuli much better as a team only results zikyaganye and it's just a little moment a little tweak a little more work especially ku finishing line kuba wakyali obuzibu kusaza obusaza line naye ebirala byonna kati tubikola naye tugenda kubanga tu